Mumbozi ya feya kafuwa jaba demu na umsasi wa feministo mbezo wa Kampala kabuye chofato gabi. Anyo nyo demu tendele jenja wala haba boda boda banume bagendo kuhito ukulama angabada moku kolida mchivuga Kampala. Mwewandi se kustage za mwe kuchalo pase kukolida. Leta national ID. Echo kubili vaccination card ya COVID-19. Ebaluwa yero si. Binji ebijo kujibwa ako mwemuli na kafana nyiku. Kakati siteji au ebijo kuru wake mili mwemila ne pichi pichi jovu gabaji wandi isi. Ategeze zanga ibasubi lukufuno wumbi osoba mkumi mmisole jigendo kuva mungasi. Eri aba boda boda abana damu kumenya amateeka go ku ngudo. Ngudo zenja kala jiva kala ankulize vunona. Ne ebida kusura zifuna. Kati ya boda boda wipayo 10 billion. Atisi maso lukula ku ngudo mkampani ni kula lipea. Nibatira kama amachi. Anyo nyo denengeli jiba gendo okutereza mamulimu kwa boda boda. Mu district ezili na nye Kampala. Okutandika n'omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Ngudo zonezi fulume ekivuga n'emirira ano mukono. Nina newe narabye waluna abanka abiri dabe mbali mungende ke mbali nkoleyo. Toka abavuzi ba boda boda mu Kampala n'emirirano batuuzizza olukiiko oluvannyuma lw'okufuna amawulire ga Minisita Kyofato Gabye okulaba engeri gye bagenda okukwatagana ne gavumenti okulaba nga batereeza omulimu gwa boda boda. Tubadde ku mulamwa okulaba tweteeseteese tutya nga bye tuwulira e Kampala naffe okulaba nti ekikwekweto tekituleka ekya yunifoomu na biki ebirala. Tulina bye tubadde tuwulira nti baminisita basisinkana abakulembeze ba Kampala naye nga ffe mu wakiso tebatusisinkanangako. So naffe ne tusalawo ne tugamba nti tutuule. Ngaba kulembeze ba boda boda abo mukiwa ba wakiso district. Kyovola abantu ayiso lukiko runo. Abavuzi abantu bateketeke. Bamanye nti wakiso yetengeredde. Ti Kampala inakusigala Kampala, wakiso inakubiranga wakiso wabula. Ngaba tuba tusazeewo kwegatta ku nsonga ezimu tuzikanyako bukanya. Nesi kusinziranga bava Kampala ate baje bategerere ne wakiso. Nimwe betalima abavuzi ba boda boda okuva mu district ya wakiso ne mukono. Wabula ngaba kubaganya empawa. Kumateka galetewa government okutereza omulimu guno. Nti mu parliament jebali fo tubalonda. Atefe musakita ya fenga mu bukulembeze ba boda boda bakimanyi nti obukulembeze jebuli. Kuba baba banonya akalulu bajja mu offices af. Nga tebanateesa mu parliament kutugoba n'ebirala. Basoke bajjeje tuli batwebuzeeko omulimu twandigukoze tutya. Bosco Buzibanga ye sentebe wa boda boda na mugongo awagide kya minister Kyofato Gabye okukebera abavuzi b'ebidduka bonna emitwe. Nzikiriza nti buli muntu alina ebizibu ali mu ggwanga lino. Boda boda zokka sizaani balizikeberewa emitwe wabula ne ebidduka ebirala bonna baali badde bakeberewa emitwe. Kuba tulaba ebidduka bingi nnyo nga bikola accident. So boda boda wakabali mekubatu nulida ngeen songa ntipi balalu wapetago kebele mitwe. Yamba tadeo ya kusaki deguli enyo.